Amaduuka teganagaganyirwamu. Kaakati ate omwala ogubadde gutwala amazzi ate muteekeko simanya amaduuka. Kati olwo amazzi gagenda kuba galaddawa, gaba gayita mu maduuka gaba gaddawa. Teyabategeezaako? Nawuliddeko nti yatutegeezaako, naye ffe kyekisooka kyampadde dda ekyekango. Atalina maanyi nga bw'onoogamba nti atalina maanyi otasobola kulya ki nyama. Era n'ogwo omwala gwennyini nnyini ebyo ebizimbe bino bye n'abataddewo ate n'abatalina ssente tajja kusobola kubeerawo na bizimbe. Olwolidde ebiseera ebisinga ebizimbe ebisinga byonna bikalu tebirimu bantu. So mweraliikiridde mazzi? Mweraliikiridde mazzi gokka. N'ababbi? N'ababbi kujjako n'engeri y'abatembeeyi bano eno balina engeri gye bajja bayambamu abantu b'ebbalibbali bano eno bamufuna mpola baba baako n'ebintu ebyabwe ebya layisi byakola ki bye batunda, naye nga kati simanyi ki kinaabeerawo. Babbi kweyongera bweyongezi, beeyongedde babbi kweyongera bweyongezi. Kiki ekizimbyawo? Kiki ennyo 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 ennyo? Na luno oluguudo lwe batta luno jamuka okuyitirira obungi bwati. Amazzi agagenda okuva eyo okweyongera eno ge mangi. Uganda enejjudde ebifo bingi nnyo ebiyinza okukulaakulana okusinga awo. Lwaki bino ebizimbe tebabyongerako waggulu okusinga okuzimba awo ku mwala? Nze kinandirabye abantu abandi badde balekerawo abantu ba bulijjo, naddala abantu abakyali aba wansi tebasobola okufuna tebasobola. Waliwo omuntu omusindika mu kyalo nti wano bateekawo ekizimbe, naye ate nga mu kyalo talina walaga, ng'awabadde akwatiridde famire ennyene. So kyensaba bandibadde batunulamuko ku bantu ba wansi baleme okwegazigazisa mbuto okukyonoona, kuba olwadde kyafa dda. Musisi yatwonoonera oluguudo olwo, lwali lutambuza emmotoka ne zitutwala ne lukomyawo. Kati leero luno jo bakubyeko ekibaati naye jamu ayitiridde mu Kampala ali bw'ati muyitirivu, tetulina ne w'osobola kuyisa. Kati atunula singa emmotoka ebezze wano kiki ekibeerawo tala? Teekako n'amazzi obukyafu bwe bagenda okuleeta, omwala baguleke baguveeko. Ebyange nabo babadde beekuumira awo beeyiiya, ate kati bakole ki? Emirimu temuli mu Uganda, akola atya? Nti eggwanga lino oliraba weriri Uganda yo nga yowera essaawa eno yatuva dda mu mikono gwe bannansi bannannyiniyo be baba bali mu first family kyebaagala kikola ki? Kuba omuntu obuntu osobola kuva eri n'ojja n'okuba kibaati ku mwalo ogwo, era kitegeeza waliwo abakiri emabega nga be batwala eggwanga lino. Bwe essaawa eno ne bw'oba ne ssente mmeka tosobola kuba kibaati ku mwalo ogwo. Gavumenti ne baba tebannakukwata baba bakukutte dda, naye baba bakikubyeko ne baleka, kitegeeza be bakikubyeko. Kati bwe twabaleka kati buli kimu tukiraba bulabi nga bwe kitambuzibwa. Bwe twabivako bakola bye baagala. Amazzi go twagamanyira kubanga olaba ne lino ekkubo lyennyini lino si kkubo, lwakuba ggwe nga enkuba tennatonya n'ogamba nti kkubo. Lino lyennyini ekkubo mwala, enkuba etonya wano ne gujjula nga tolina w'olaba ne pavement tokola ki togiraba. Naye nga luli lyalina emyala gy'ebbali nga lirina emyala sayidi eno n'eri sayidi nga likola ki lirina emyala, naye kati essaawa eno okuva eri waggulu mwala si kkubo, era enkuba weetonnya wano wonna wonna nga w'olaba wabeerawo mazzi. Abatembeeyi sijja boogerako nnyo kubanga sigamba nti oba bali oba mu mateeka nti balina okukola ki. Bamukoze bubi, bamukoze bubi nnyo, kuba ate awo bagenda okututukomya okutubba. Naye singa abadde akeera awo n'akola 10 n'asobola okulya, wadde abadde afunayo 5000, naye mpulira omugobi awo agenze owulira okubyewo ennyumba osuubidde omuzembe yagenda kukola ki? Era yagenda okugwa atandike otulinda atukuba omuwendo ku mutwe. Okubeera nti muli abantu aboonoonyi ennyonoonera. ekibaati awo kikyamu era nkivumira ssekkumira yenna. Ekibuga kinene nnyo, Uganda nnene nnyo ne Kampala nnene nnyo. Wakyakuba ekibaati ku bantu abasobola okukolera abantu abanaku. Ekyo kikyamu ddala ddala era nkivumira ssekkumira yenna yenna yenna. Era nkubira omulanga kuba yennyini ekikolwa yakkiriziriza naye ekyo tukivumirira, si kirungi ekyo ekyokubeera nti omugagga yekkusa buli kantu konna. Ogw'omwala nga ogw'omwala guvunaanibwa amu yekka, oguvunaanibwa ku Uganda kufe ffenna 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 webayita obutonde bw'ensi. Abasajja bannama bava ne bagenda luddawa ne bagenda luddawa okugobereza obuyumba bw'abantu abanaku. Naye kati ssaawa eno bw'ogamba nti amu akkirizibwa okuba omwala ku mwala gwennyini n'akubako ayinzemeko ebizimbe, ekyo kikyamu. Singa amazzi gali floatinga ne gajja waggulu. Era nkubiriza baganda bange abeeteeseteese okwekalakaasa, naffe ekibinja kye tugenda kujja okwekalakaasa. Nga twekalakaasa mu bubi, nga twekalakaasa mu bulungi. Omukulu Amu asigale mu kifo ng'ekizimbe wakiina aleme kunyigiriza bannansi, kubanga kati ssaawa eno tubadde tukyali katale akatale. Okwebaza nebaza Hamu mwebaza lwa nsonga emu. Omwalo ogwo gubaddengako ababbi nga baddukira omwo mwe badduka, naye bw'ateekawo enkulaakulana amazzi ne gatambulira wansi ne bazimbayo waggulu. Bannayuganda kitukosezaawa? Tulina kwagala muntu atuleetera nkulaakulana mu Uganda. Maza General Black Mabango Mabango University kati nze nga akulembera abavubuka abamu abasukka mu 1500. Nze ku lwange mbadde siwagira kukubako kibaati, naye right now abavubuka sawa ya kati balina we balaga, naye ffe tufuna okusoomozebwa kungi nti gavumenti ereeta enteekateeka n'esangulawo ebintu bwe bityo, naye oba tekawo enkulaakulana bageta youth tebafunamu, bageta youth tebafunamu. So singa ekibaati kibadde kikubwa bwe kityo ne bazimbako ebizimbe, bageta youth abamu ne bafuna kye balina okufuna, ne bava mu buyaayi ne bafuna capital ne baba nga bayingira ebizimbe ebigenda okuzimbibwa. Awo nze ku lwange nsupportinga 100%. Ensi erina okukula nga bwe tuva wano ne tugenda e Dubai ne tulaba ebizimbe nga bakola ki nga bazimba, naye nga mwebyo ebizimbe by'olabye nga tekulina kimu kyokoleramu. So n'olwekyo nze nsupportinga gavumenti ku nteekateeka egenda mu maaso, naye bageta youth bagenda kudda wa? Amanya embeera yaffe gye twazeemu, omugagga yakale twasanyuse okubaka ekibaati, enkulaakulana tetugigaana, naye embeera gye tulimu tetulina we tukolera, tuli ku kibaati. Yalize ntwala tumanyi tusuubira mwaka gukola ki gujja gwa kampeyini, nga kampeyini ziweddeko tubadde tusuubira eki ekibaati. Kyetusaba ekintu kimu, Hamu ajja atugambe kale obasembezeeyooko tubeere nga tukolerako, naye tuba tetulina we tukolera. Kyekisookera ddala abantu ffe abanaku aba wansi tugenda kukolerawa? Owulidde, twende tusuubira muzeeyi agenda kujja avayo agambe nti bannange abatembeeyi tukoze tutya. Abakubadde guyamba abantu bangi, abayaayi badde tebakyabba, naye kati obubbi bugenda kweyongerera ddala okubbira ddala abantu. Nze Mayambala Yosamu, okusookera ddala nsaba Katonda abasajja abo Hamu ne banne bye bateekateeka Bibeere nga bigenda kuganyula bannayuganda, bannayuganda babeere nga bagenda binyumirwa babifunemu, kubanga singa baba nga tebagenda bifunamu nga bagenda kunyigirizibwa. Abasajja abo tebawabulwa, tebalina yinza na basitopinga. N'olwekyo kati Katonda akiyingiremu, bannayuganda babeere nga bagenda kuganyulwa buganyulwa mu nteekateeka eyo egenda mu maaso. Olowooza obubbi tebugenda kweyongera? Tusuubira okuba nga wagenda kubaawo abantu abanyigirizibwa. Okusookera ddala babaddewo abantu abakolerawo ne bayamba famire zaabwe ne basasula emisolo gya gavumenti. Waliwo abaana babadde basuulira ddala awo, mulimu abadde boolezaawo emipiira, so abo bonna bonna bagenda kukosebwa embeera eyo. Tuli beeraliikirivu nnyo olw'abasuubuzi bannaffe abatembeeyi badde bakolera awo. Tuli beeraliikirivu nnyo olw'okuba nti obumenyi bw'amateeka bugenda kweyongera, kubanga abadde bakolera awo, abadde basulawo bonna bonna balekeddwa nga tebalina waakudda. N'olwekyo tusaba singa kiba kizze nti kizze mu mutima mulungi, tujja kwesiima nga bannakampala. Wabula bwe kiba kizze kunyigiriza bannakampala, kibi nnyo kubanga kigenda kwegatta ku bulumi olwedde bannakampala bye babaddemu. Amateeka ekibaati nedda nedda nedda, ekibaati tuganye ffe abanaku tugenda kuddawa kya bbiri tuzza mu kyalo kuba olwedde era kyatusanzeewo era tulina okukolerawo. Mwakoze bubi nnyo oteekawo ekibaati, mwakoze bubi nnyo oteekawo ekibaati. Ababbi ffe tetuli babbi, abatembeeyi tukola bukozi sente, tetuli babbi. Amaduuka tegagenda gaganyulwamu. Kaakati ate omwala ogubadde gutwala amazzi ate muteekeko simanya amaduuka, kati olwo amazzi gagenda kuba galaddawa, gaba gayita mu maduuka gaba gaddawa. Teyabategeezaako? Nawuliddeko nti yatutegeezaako, naye ffe kyekisooka kyampadde dda ekyekango. Ekibalinze nga bwe ndaba Kampala kirese kigenda kuleeta obuzibu era eri abantu abalala, kubanga ababbi abasinga batambula, abantu abatambula ekiro bajja kwekwekanga mu bibaati, mu bukolodi mwebaba bakoze eki beekwese nga babanyakulako obusawo bwabwe. Omwala n'ekyokubiri, omwala gwennyini nnyini nagwo gugenda kuleeta obuzibu eri abantu mu nsonga y'amazzi. Ndabanga obuzibu obuyinza okubeera mu Kampala muno eno, amazzi gajja kweyongera okufloatinga. Olwedde gubadde nga gufloatinga nga tegulina ki, nga si muzimbeko, naye olwo gunazimbibwako gunaaba kulabika kutya? Olwedde gafloatinga nene ebbali etali mwala, naye kali gutuuka ne gufloatinga ne guyita nakwo ne gudda ku waggulu. Wamma gutuuka ne guyitako ne guyingira ne mu ki ne mu bizimbe nga gugobya amazzi. Olowooza enkola